We oyogera otya ekintu ng'ekyo baboycottinge Gravity? Oyo guy yakolanga ne Good Life. Good Life yavumanga Chameleone. Nga teyagamba muno Good Life bagiboycotting. Oli mutuufu. Weasel Manizo mwennyini, muganda wa Chameleone, bimeka bye yavuma Chameleone? Okitegeera? Bintu bingi nga teyagamba baboycottinge. Chameleone yakuba owa boda emiggo, musajja muno n'omukuba emiggo, nga teyakola post nagamba boycottinge Chameleone. Gravity, kankute neyanza ssebo, ntegedde. Ota onteera ki? Naye manya nti oganye okumbulya kyeyakola, oganye okuŋŋamba kyeyakola, okyakiruma mu bali. Njala tegeera omusajja yakola ki. Nkunnyonnyodde ne ngamba show yange, omanyi lwaki mwali tebaagala ebeerewo. Babirimu abo bonna, mwana. Nga bagezaako kikuba omukono. Ate nga baagala kyennemerere. Kati Mungu ye yamusasula bw'atyo. Katonda naawe n'ogamba Mukama w'amaanyi. Gravity ebeerewo. Kati neyo tebaddeewo. Katonda. Ate olaba nejja ayinza obutabeerawo. Kati nkubuulira. Abantu bagambye oli mulogo. Si bulogo. Sirogangako muntu yenna. Naye date gyayongeddeyo, yagambye kati kyeyinza obutabeerayo ku lunaku olwo. Kweri. Akubbi gwe, twala kigambo kyange. Weeraba Gravity, weeraba. Mugamba mutya? Tukwaniriza. Mwebale kujja nga munoonyeza mu bubi bubi. Anti ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga oziraba, ezigenda mu maaso, ensonga mu ggwanga oziraba. Ensonga naddala ezigenda mu maaso, NSSF eri mu ggwanga. Twogera ku ggwanga mujje ekivvulu ekyabadde kyesungiddwa buli muntu. Amawulire wagafunye otya Nze okubeera nabadde kuno stage? sikyesunze. Togamba nti buli muntu, togera bwotyo. Eh? Togamba nti ekivvulu ekyadde kyesungibwa buli muntu. Gw'omu ku bakisanyukidde obutabaawo bw'ogamba No, nze bwotyo. nabadde sikyesunze kuba nabadde era sijja kukola ki kubaayo. Nga nsonga ki? Sikyetaaga. Nadde saagala kugendayo, nadde sikiinaamu kuyaayaana. Eh. Okusalibwamu kwakyo, gwe nga gwe oyinza kitwala otya? Ababadde bagenda okukolerayo bye bafiiriddwa, babadde bagenda okufunamu sente, abadde bagenda otuddeyo soda pike naye yateddemu sente, yafiiriddwa. Nze tekyansaze. Okusinziira ku budde embeera eno we yatuukiddewo, zabadde mu ssaawa 8, olowooza ki ekikulu ekyalemesezza okulaba nti show yeeyongerayo, kuba obudde bwabadde bukyaliwo obutereeza? Abayimbi bali balina tandika saa meka? Kamiri yekka ye yabadde agenda okweyimba. Olowooza lwaki kyasaziddwamu? Kyavudde ku ki? Naffe kyetukubuuza. Stage kugwa. Eyo stage yazimbiddwa ennaku meka? Mpozi nga bannamawulire namwe temuli zinoninga. No, wabaddewo embeera nga bamuwadde option endala ng'agamba ayimbe. Stage yazimbiddwa ennaku meka? 3. Bagitandika Lwakuna. Nga show ya Nga Lwakubiri. Enkolwa nga show ya Lwakutaano. So Olwokuna lwonna yabaddewo nga batereeza. Stage yaggwa Lwakusatu, stage yaggwa Lwakuna. Lwakuna. Nga batereeza mu butereeza. Eh. So twagala otubuulire ekyokubeera nno yagudde akirekawa omutegesi n'omuyimbi? Loss zibaawo mu bintu bingi, loss zibaawo mu bintu bingi. Kati mwe mutunudde Chameleone tafiiriddwa muntu, agende mu kkomera, tagenda genda mu kkomera. Era omutegesi kubanga tayimbye n'ekira nti asobola okuddamu nateeka show nga bwe yagirangidde endala ndamudamukolaki n'ayimba. Kati Abitex yafiirwa abantu ku Freedom City Quality n'asibwa. Chameleone tasibiddwa, takoze eki, tawawabiddwa, tetumanyi oba wali yafuuliddeyo oba yafunyiddeyo damage, tewali yagize ekyo kitegedde. Kati ate Chameleone tumunakuwalireko for what? Anakuwulire Katonda yalese ekyo. Naye ate abantu kibalesewo ababadde basasula tickets zaabwe already. Bajja babasolovinge, babasolovinge. Gwe towasangako omukazi n'omukuba embaga n'omutuusa waka n'aganozaala? Awa twogere ku bakyala bano, bamaama naamu, maama naaka abadde baleese ebintu byabwe mu kivvulu. Bolowooza bayinza kufunamu batya? Kiganye loss ebaawo. Kugambye owasa omukazi nomuteeka 4 miliyoni mbaga kwanjula, n'atuuka ewaka n'atazaala. Bw'aba akuyambye n'afuna olubuto n'afiira mu zzaaliro, okola ki? Okola ki? Mbuuza gwe atulanga ekiwenkene. Omuleka. Gravity okuvaayo n'akola post eyo gye walabyeko naawe, oyinza kyogerako? Mutuufu. Eh? Mutuufu. Atya? Kulwa waliwo omuntu ayinza osanyukira omuntu n'akola ekyo? Oyinza okyawa omuntu atakusobya? Eh? Naye obusungu bwa Gravity nga bungi just No, oyinza okyawa omuntu atakusobya? Gwe kiddemu nti ye oba nedda. Nedda. Kati oba tosobola kukyawa muntu atakusobya, kitegeeza Gravity, Chameleone alina kyeyasobyani Gravity. Oba beesobya. Kakati obadde oyaga Gravity aveyo anakuwale. Gwe ekituuka ku mulabe woosanyuka oba okaaba? Twandisuubidde nti nno abayimbi buli omu yeetaaga munne. Sitaani, Katonda oba yakolera sitaani omuliro? Katonda yatonda sitaani. Yamukolera omuliro. Naffe be yatonda mu kwagala kwe mu kifaananyi kye n'atukolera geyeena. Okitegedde? Mpaka na kati Katonda tasonyiwanga Sitaani, naffe tatusonyiwanga okuva Adamu lwe yali ekibi atandika okufa. Tukyakola ki? Tukyafa. Katonda n'akolima n'agamba nti abakazi mulizaaliranga mu bulumi, abasajja muliranga mu ntuuyo zammwe. Omusota guli kugwanga ku mutwe era gulimanga kisinziiro. Naka tekiriiwo. Katonda ow'ekisa ffenna gwe tulaajanira olaba tatusonyiwanga. Kakati otugambe gravity human, this is a human being, muntu afuna obusungu n'anyiiga. Kyenkubuuziza nti omulabe wo bw'afuna ekimukaabya osanyuka oba onyiiga? Walidde? Sina kye nalidde. Ate nze bampa ekyo abayimbi banaku, abayimbi banaku, kubanga bwe balwala wano tubasondera. Walabye bameka abalwadde nga si bayimbi nga bagambye nti tubasondere ng'abayimbi? Naye waliwo posita gye tulabye ku Twitter okwo, omwami omu agambye nti abayimbi baali badde kati baboycottinga music wa Gravity ne baba nga tebakyamukkiriza kuyimba, ng'era stage gy'alinnyeko abayimbi tebagigendako. Ensonga eyo olowooza erina wetwala industry? Obutasoma bulumu okuze. Oyo akyogedde mubuuze nti Gravity ng'atandika okuyimba yavaayo n'alangirira nti mwagale Gravity? Oli ku bushing, omusajja aludde mu system. Aludde. Bye walaba nga sinnabaawo tebingasa. Nze gwe ndabyeko ye muki ye mwana Basudde yali w'amaanyi era w'amaanyi, naye okyasobola omuyingira taliiwo. Kati atali w'amaanyi kabako yaliwo. Oyo agamba nti muboyikotinge muzire, oyo gwogenda okuboyikotinga n'okuzira mbuuza bwe yali ajja gwe wamugamba nti fugira yitawo, gwe walangirira abantu nti bamwagale. Tubeere abantu abakulu okunyiiga, mukwate nga Wuma. Tewali kibiina ky'abayimbi. Wuma yavuddeyo neyisa ekipapula Nekikola ki? nga bavumirira ekikolwa kya Gravity. Aa, ekyo tekimala. Kwata Gravity okwate Kamiliyoni. Gwomanyi ekyo obanga Kamiliyoni alina kyeyakola Gravity ekinene ekisinga ne ku ekyo, gwomanyi ki? Ya Gravity agamba yamumma just drop. Ah, gwomanyi ki? Kamiliyoni yayimba ku kivu kya Gravity. Lwaki tebakwataganirawo? Lwaki tebava ne bavumirira ne bagamba nti gwe omuyimbi omunene legend, legendere, lwaki omwana ono tomulaga kyakulabirako n'ojja n'omuyimbirako? Lwaki temubasitula? Ebiseera ebimu banne tubuukira nnyo ebintu nga tetumanyi na kulowooza. Gravity okuva nagira alina obusungu ku mutima. Kamiliyoni weewaawo ali mu loss, ali mu loss ze, naye weewaawo mulamu n'obulamu bwe buki kikyaddamu nekikyasobola okuddamu nakunyumeziralagire n'akikuba. Okitegedde? Bw'akikuba n'addamu najja akaki akasente, naye Gravity tewamuyimbirako. Kitegeeza balina beef eyaki ey'amaanyi. Wuma mubayite ono eyakola ki, mbadde njala tubakwasaganye. Wuma amaviirayo mu nsonga za ssente kugenda wa ssale. Ani afiirwa mu kino, Kamiliyoni, Gravity? Ate Gravity afiirwa ki? Ataddemu seriki. Buuza nga alina amagezi naawe. Luli yayogerako bwogezi kwa yimbi n'avayo n'akaaba. Ah, ekyamukabya kirala, ekyamukabya kirala. Twabadde twakamala olaba post. Gravity gundi yayogera ku bayimbi teyakaaba? Kenzo. Eddie Kenzo. Naye ensonga ze zaali Buli omu aba n'obusungu bwe ku mutima. Yabadde yakamala ogiteekayo, wayise eddakiika nga 30 oba essaawa 1, n'agamba akawunti ye babadde bagihackinze. Tolaba nti ali so kabali? Tali kawadi. Yagambidde kuki? Era ku Facebook kwennyini. Wabisanga kuki? Tolaba nti mutiitiizi? Si mutiitiizi. Gwe atali mutiitiizi okozeewo ki? Kale gwe oyagala nnyo Kamiliyoni, omuwadde ki? Nze ndi munnamawulire atalina ludda, ne tulina twanalyzinga Ah, nsonga. Kati kale kati va mu bannamawulire. Kati gwe oli muntu, gwolaba Gravity yandikoze eki? Ku bonna ani alina okwetondera munne? Kube kuki? Kuba Gravity agamba Kamiliyoni n'abantu abalala babiri batamentioninze nti be baali balwana ekivulu ky'evvulugu yenna eyajjamu. Okitegedde? Kati Gravity bw'aba avaayo n'agamba nti baalwana ekivulu kyange, okitegedde? Omanyi omuntu okukulwanyisa wojja akawogo bwe kitegeeza? Singa nkuggyako kamera eyo, okimanyi nti kamera ye yo? Eh? Kati omuntu bw'akulemesa kamera, how do you feel? Owulira otya nga tonnakagamba? Bulira ekintu kimu, bw'osanga omuntu agudde ku accident nga tonnakaba woowe woowe woowe, sooka onoonye background. Ayinza okuba abadde ava kunyakula kasimu. Abantu abamu bakomentinze nti oba omusajja gwe yakuba embooko eyamukolimidde. Owa bodaboda mwatandise n'okujja ebyakkalamagi. Bantu babijjayo. Eh, mujjayo ebyakkalamagi ne mujja ebino ne mujja ebino. Naye nze mbabulira ekintu kimu. Ensi mabina. Eh? Ensi mabina. Gakoze gati. Bw'ositama gaawukana, bw'oyimuka gagatta. Buli muntu ensi eyo erina weemwawukanirako, erina weemugattira. Ate ensi tugiriko bukiika nga mimwa. Okitegedde taata? Kati Gravity okuvayo n'alumba Chameleone, teyamulumbye actually, yalaze naye ekimuli ku buki. Bw'abeera nga kavidiyo akasooka ng'agambye ggwanga mujje, eggwanga terijja kujja. Ah, yagamba Chameleone saba nnyo eggwanga lijje, kuba liyinza obutajja, liyinza. Naye motion gye yakyogereramu nga alaga sunga. Kisoboka. Bano abantu bazibu, Abannayuganda. Omunnayuganda olaba akuba omuntu akalulu n'amumma akalulu, ng'omuntu oyo abadde amubeererawo, abadde amuyamba, abadde akwaki, n'amumma akalulu. Naye kati gwe Chameleone atazimbanga ku ssomero, atazimbanga ku ddwaliro nti omukazi azaaliremu, omuntu asobola okugaana okujja? Mu ndaba y'eggwanga libadde linajja. Buli muntu n'omukisa gwe, buli mbwa n'omukisa gwe. Tubale twagala kulaba omukisa gwa Chameleone guliwa, naye kyavuddewo kisirani kyekyasoose. Abamu babadde bagamba nti neraba kyamuyambye kuba abantu badde tebagenda kujja. Baani abadde tebagenda kujja? Abadde tebagenda kujja, abadde tebagenda kujja, nabadde bagenda okujja, abadde bagenda kujja. Eh, bwe kyandi musazeewo zandikuze n'akuwolako ssente. Naye olowooza okubanga ekivvulu kino kyongezeddwayo kiina kye kikendeezezza ku prediction ze ez'obuwanguzi, oba kiina byekyongedde? Omukisa nkukunyi, usanga ye yalidde enkukunyi, esanga ayaze neyeebaka. Ekisiraani nvunza n'oba ekuluma. Omusajja yakakuba owa booda, totidde? Okukola ki? Naawe okukuba. Omanyi byensinga otya mu nsi? Nedda sir. Nti ebintu ebi, nti enjala, nti obwavu, nentya ne lubaale. So Chameleone tomutya ne bwe mwesanga? Netwesanga netukola ki? Nze muyinako obuzibu? Yaninako obuzibu? Amanyi twali twesinkanyeko netwehaginga. Naye buli muntu ali opposite ne Gravity kyeyakoze, lwaki omuwagidde? Kubanga buli muntu alina obusungu bwe. Oyinza osanga Gravity alina kyeyakola Chameleone, oba Chameleone alina kyeyakola. Ki kyegambye kiri nti wuma vaayo otuuze abantu abo babiri, ogyewo beef before nga tondagamba kususpendinga, ku boycottinga bintu by'ono omwana. Wuma erina amaanyi ago? Anti ebayite, si ebakulembera. Mbugende wa Sale, Sale abayite nga Sale asobola bayita n'abawa ssente nga si muyimbi. Industry yaffe wandyagadde efaanana etya? Bweyagala ensi bwetambula. Omanye ekifuga ensi? Omanye ekifuga ensi kiba ki? Nedda, byabufuzi. Kati osese. Ate bitya? Ebyobufuzi, politics, yakulakulanya ensi era yamwavuwaza. Minisita bw'alya ssente z'enguudo, oluguudo luba lubi. Minisita bw'alya ssente z'eddwaliro, liba bubi. Minisita bw'alya ssente z'okusomesa music, music aba muki? Music right balimu buli omu tali mu music nti nkulakulanya industry ya Uganda, gwagenda ogisitula. Music bamulimu business, kyogaa gwe oli ku kamera kukulakulanya nsi yo. Mwe musasulwa bubi, musasulwa bubi, naye gwe wandyagadde omwana wo omwagaliza omulimu ogwo? Gwe byoyogera ani akusasula? Kati omubuuziza ekigambo ekirungi ennyo. Nze Bino byoli mu kwogera, nze ani ndya agenda ku mumwa. okusasula? Nze ndi mwogezi wa ku mikolo. Nze ate bw'otuuka ewange nkuwa amagezi gange kyekakola ki. Waliyo abantu abategeera nga nze, ate waliwo abatategeera nga nze, naye nga basobola okukyuka olw'okuwulira endowooza yange, nagamba mbadde empala n'omuntu ono, naye kino kituufu. Gravity alina empaana buli muyimbi. Tolowooza nti nno kyongera mukkakkanya wansi? Bwekimanyi nti ne ku kyalo okwova nnyoko alina bawalana, naye yava mu bufumbo bwa kitaawe. Bw'okimanyi nti abo omukazi gw'olina essaawa zino si gwe wasookerako, kyokka ne ex w'omuwalana ng'ate talina kyeyakubbira, obadde okimaba? Nedda, ensi lutalo. Tokakasanga abantu bakwagale. Aa, bw'ofunanga ssente mu nsi, tofuba kulaga abantu nti olina ssente. Leka abantu bakulage nti olina ssente. Bw'oliraga abantu nti olina ssente, zigenda kukuggwako. Senga audience ya Chameleone ekyukira Gravity, tolaba nti ayinza okusemba n'agwa? Nemukola ki? Nemuwalana. Mu Kampala wano walabyeko batimbye wire mukaabya? Mu Kampala wano walabyeko batimbye Abdumulasi? Mu Kampala wano walabyeko batimbye Salasoti oba Godfrey Kibijigi? Tebalya, tebanywa, ate bakola n'ebivvulu eby'omutwalo wangi. So ki kyotegeeza mu kino? Nze nkugambye kyekyo, gwe tegeera ng'omuntu. Nze mbulira bagezi, omusiru asigala ku mukonde ng'ali.